tugenda mu lugambo lwaffe era nga tukibaza nti okubeerawo oko kutuwa amaanyi embuzi zakutudde concert werabira alina ticket tuzigaba wano ku Bukere TV beera ku programu zaffe za entertainment osobole okuwagira omwana waffe oyo aitwa Gravity Omutuju nakuzomweza 22 September nimbye tulimbye sokubabuzeeko kambabuzeeko bali ku Bukere TV esawa zino mutufula nnamba emu era ne mutu w'ensonga lwaki ino okubeera wano ngebagambye embuzi zakutudde concert kali gye tuliko tulina pika ekintu ekyo cricket oval eteekwa okujjula ekibula last year akizeemu this year ngewe ekyali kirina singa obusinzi Gravity Omutuju nga tuvuddeyo ndoza tandika olugambo abantu bali bambuuza Sesha Mayanja ngaamutu wako mulundi gumu byawedde ndaye abantu abantu baagala okumanya kunzikulaabantu mbu Sesha Mayanja wamutu wako mulundi gumu byawedde ne ngamba ndi ate bigwe bitya tebinakugwa anyway kiri mu Golden Band Sesha Mayanja agenda bagamba yawandikira bakama b'ebbaluwa buli omu n'agimuweereza yali bagirisiivu nebazifuna bazifuna ebbaluwa ezo abamu ne babaako bibaddamu naye nga officiali banavaayo ku mu ddamu ekiri ofisi okuva mu saidi ene yaabwe mbali nyogako ne Grace Sakamate n'agamba nti essaawa yona yonna olukiiko olw'ekibiina oba olukiiko olufuzi olw'ekibiina lugenda tutuula okusalawo fainale ku Sesha Mayanja kuba bagamba ekisooka Sesha amaze n'ebbanga ddene si bintu byakkera ku makino gandi nze ngenze era nekirala tebandiyagadde agende mu mbeera abantu gye balaba ng'anyiize lwaki nti wekuba kusiibulanga ddala akooye oba ng'alina ebirala byagenda okukola ebisingako bye balowooza nti oba agenda kukola bibye oba agenda Canada ngaeboogera abantu oba agenda nti bandiyagadde bamusiibule mu kitiibwa bamusiibule ng'omuntu akolerera ebbandi eyo so biki kugenda kuba tulesa yona yonna okusalawo okumuddamu naye ng'ate waliwo n'abalala abagezaako omuperereza nti Sesha waki tusigala mu kintu kino kwabo bagamba nti tebakikakasa nti ddala decision ya Sesha Mayanja ng'omuntu wadde mukyala mukulu asobola okwesalirawo naye waliwo abalowooza nti no waliwo abamutaddemu ebigambo omuli ne Bashiri bakaita Kasunda Bas era Bashiri ye yomukulu olukiiko olugenda otuula lulina okwegana ku nsonga ya Bashiri wabula ye teyaliyinza kumugoba oba kwe ngena last week ku Friday bano bagamba wano nti Bashir yasooka okukola ki okuva mu bandi ahena avayo n'awakanya naganda sivanga mu bandi Bashir ebintu yabikimye ebintu yabikimye ye yagala ajja kulinda olukiiko luno basooka batuwa ku bintu bya Bashir ebyo nga bitika ku mmotoka nga abitwala bakwata abadde batugambye mbuno babitute wa Sesha Mayanja nti mwagamba beyagala nombingamba byebyo nno byuma bya Bashiri ebyoku stage yatutebintu talinze lukiiko luli eri kumubuulira oba naye bamusaba asigalewo bakola ki ye yabitutte n'agamba nti owaayi kagenda ateeketeeka obulamu obupya kibiina wekitiwe kitabuse ze ensonga ezo kibinyo Golden Band katusuubire nti ebinava mu lukiiko ne Sesha ayinza okusalawo n'agamba nti banne kansigale kusasire kaolio katambula kakusasira naava n'agamba nedda nze mwendi mu bandi ne Sesha ayinza okugamba nti bannaye bwali busungu ne mwendi tomanya oba ayinza okulangira ekiddako n'agamba nti nkoze eyange so Golden Band wetiweri nga tuvuddeeyo kankulisa abantu abawerekeddeko mu ganda waffe wano jingo katani kabutansi yafiirwa maama we okuzika kwabaddewo olunaku lwa jjo busungi wali eri abantu babaddewo bangi tukusaasira jingo tusaasira munange famire yona yonna naye ng'omukolo gwa serebu wegubeera serebu si yafudde ne mutabani omwana eserebu buli muntu eyazize wali nga yakulaba kuba bayimbi abana boogera firimu nakyona byonna byonna kati kyasinze ate okukola amawulire mukolo ogwo kwagwade mukolo kayibano emu kubayogedde kayibano ono waffe naga nti abanne temuyina kaaba maama agenze mu nsi ensuubize
abantu baduso gabule mmere bannayiwanda ha baba balwana kusaye mmere abantu batabuka mbamanyi eriyo ne yaze natugama mbunno aze kuzika mama we ndumuza ni mama mmanya amanya afudde ndia nagera bila kacho yabadde mulamu ee badde njaga nenga yagala mmere wali eri abana mukoro gwabadde mu jingo yakosezo mukoro gumayi kwa kungana ekika kikungana family kungana nalaga abantu abana be nechogera funa side eri emmere osokola be kya badde side eyo bagudde muchere oh Soko tubulira mukicho badoko nange mmere kulwanya waze kulya mmere chichi bade njaga kulya na enjale bade nnuma kubavudde wa lugendo kubanga abantu abambade bagambo ha uyalya atuso beda bakulizize mmere na yega jofunye kumala oboge nakudayo ngenda funa kunyama mfune kusupu bo mchede mfunye yogwa sali yeso boga boga tirire byolya ndio ke mfune che sokaza mmere bibao era ebyo abantu jale be baluma obo bisube bibao ku mikolo jona jona nenga no yaze kuzika era kasubi byo bina yabikoze oyazi satelali de nokulia era yaze omusanyufu yavude rugendo kakati ajingwa nga kugambia ndo mukolo gwabade gwa family gwachika yakwesezo mukolo gokula bantu no alaga abantu abana be salongo atenga muganda baganti abaganti tabalwachi tabalirwa bana nenga jingo yagezezzaako so tumufune ne bibu kubigambo bya bana ngabongero gumya tata era duibatabani abasalonga abakwasaganya mwenda era tukwasaganya ero tulaba ero tulanga tulimu olusalo tulaba era akimu ababi yabeda likirira nyo tatwera likirira na ye alawe bintu bye byinyi product ye ya ina bili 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 ko nasako mbono katandika kutani Mama tubadde tubeera nnyo naye mu mbeera zonna mu byonna byonna mujjanja abakola ki byonna byonna tubadde byonna tukwatagana naye bulungi era nga tubadde tumujjanja bafenna wamu buli mwana abadde akola ekisoboka kyonna tewali ddwaliro tutatutemu muko maama naye nga abadde kati wali ali mu mbeera yaawo si ye muntu eraliikiriza kuba n'olunaku lwennyini lwe yafudde era yavudde mu ttawuni awo ng'abuuzizza ku bantu naye bisingawo ku byasembyeyo omuto wange ono yasembye okwogerako naye oyo gwabadde agamba eyabadde ne maama badde agenda okwogera yatugambye nti maama olwawulidde okufa kwafande kirumira presha zamukubidde awo yatugambye songa kankuliseeyo bonna bonna abawerekedde ku jingo embeera bwe teyabadde tubagumiza kama abayisi mbere tali nyangu akati nga tuvudde awo so tugende ndo tumaize ne Hassan Ndugga andi wadde buza yabulira wa okuva yava side eri ekawaala yevumayo bwevumi twamusanzira ku kikomando so kodi Hassan Ndugga sijja mwogerera bingi
kumpita mu byakire banga hasani twakoma kula bangu liwa wa igaye nga jokwa saganyiza chichi igaye abagoba muina bisirani kubaye mwena mwena mwavayo andika kati buli atandike kintu abane maliriza yacho kati ya kitandika ne kiyo bachazitowa bachamutula muzisimanyi na gamba abayimbi ebyamwe mikoze ki era yatugamba sibagubi abajja fetu mugonga ko ne tunywa kachai nenge ya music ya kubanga kigambwa mu mwine bisirani mwali mu mulemeseza ti ati twava ya bebi abemigisa we bajja ina bameka kitegeza bebi sani we baba ba ensiyo naye abisirani mbasa ni jazali wane bena ni nabi ni mugwanya. Chilekeza wali wechi zibu. Omanyini wibababana. Nozala sokanga katara. No kubinga katara. Okusatu wabazi zoro nga bagamba wabasada. Wabazi uonga yu. Chilekeza wituwa tuwali babi sirani ya likechi zibu. Na yewa ituwa anga tuine mikisa. Kati oli wa gwasani. Woga mambo ine mikisa oliru dao. Ndinganzi. Zendia kumisi. Kachiko ina ukura gaba la iba ukede TV. Video weziri kuminemu. Kampala aganye bintu bizibu muntu wetima bichibyo na. Wali kuchiko mandu. Ura gambu. Ukule chila gambu. Wagwera muda la wotio. Nye waiga mwari anga bulungi nyo baru aje. Baburi imba. Mwereba mayumba. Bari anga bulungi. Iguwe atasije wali. Atenze nari ndia waiga. Nari nona yoka sente kengkoledi. Ekikomando kyo okukirya simu sangu baba nabakirya eno mmere Hasani Ndugga sina gwe mmanyi yava kawale eyo ebintu nga bitambula ali bulungi atambula bulungi nja kwongera ku mbozi ya kawale eyo nakulwe jangu kubulye buli omu nekyaliko kakase tusa suka wano robudde bana itu bagazona ku lusinga basoni wanyabo very good morning owemba dola namala Martin Ndijo akume onako bulungi.